Endobeso. Kutenda mu mukaaga tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Kale, katuleko mu ndosa funa ku lwaleero. Alo, nzeba mpita mkunja mu program sisimu kawano ku Biti Fama mu Ndobeso. Yes. Wasuzootya nsebo. Mulungi nyabo, wasuzootya nno nyabo. Mulungi. Kakati nsebo. Nade n'ensonga gy'enjagala enjambemukko. Aha. Mukozi wange. Wange? Ya mukozi wange ow'ewaka. Mukozi w'owaka ataakoze ki? Kakati nsebo. Yalina omukozi wange. Aha. Amanya ge player. Amanya ge yani? Player. Aha. Kakati omukozi wange. Aha. Badde amazima matuufu. Nsasula bulungi ddala. Nga muwa buli kimu mu budde. Ssente nzimusasula mu budde. Naye nsobeddwamuko. Omukozi yakera olunaku lumu ku makya. N'atambula n'ava ewaka. Twali tugenze kukola nga tuli waka. Tugenda okukomawo okuva ku mulimu ze n'omwami wange omukozi nga taliyo. Naye ekyasinza okuntabula. Omukozi yagenze n'esawo erimu passport zaffe ne omwami wange. Ate elimu national identity card zaffe. Passport ndagamuntu ebyammwe by'omwami n'omukyala byonna bitutte. Byonna kubanga mitereka wamu weba ndi waka. Mwami wange nze muterekera ebintu kati yonna yabijja kasawo n'agenda nako. Naye kati njagala onyambe ssebo. Tufune engeri etumuyo kubanga mwami wange agezezaako anoonyeza mu buli ngeri gy'asobola omufunamu akubye ku y'amasimu gonna agezezaako naye alemereddwa. Kati nze nensalawo nkozese ku Ndobeso kubanga mbadde njiwuliriza. Temanyi watusobola okumufuna. Kibaaba kisobose naye ani yamuleeta? Omwana nze namuleeta ssebo. Gwe wamuleeta? Nannaye kakati gwayagala kumanya waali mufune ebintu byammwe? Yes ssebo kubanga bisinga okwagala pasipoti n'endagamuntu zaffe. Kale gwona ayagala okwogerako naye? Nedda ssebo just ndagala tugende naye tumanye wawaali. Kale gwamanyago gwani? Nkunja. Amanya tugaleke tugogera. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale gende. Hello. Ani ono nga kuya bulungi. Kereya. Wange ani ono. Kereya kakati oliwa. Kereya kuya bulungi. Kereya tompulira. Naye nkuya n'eddoboozi liri wansi nnyo. Oliwa. Tuli ku mulimu. Oli ku mulimu? Anti kakati waliwo omuntu abadde ali yeetaaga omukozi ate ssente nnyingi kakati mbadde nkunoonyaako nabo boona omulimu on'ogukola. Ate wulire omukozi? Eyo
nga navaayo dda nga sikyali seeke yakola ya bukozi mulimu ki omulimu anti gwakubeera kukuuma baana wewatyo ebyo sikyasobola bikola munnange ate noguliko sente sijja kulimba totulirawo nina omulimu gwenkolako wafuna omulimu nina byenkola bakusasula bulungi bimpa sente ezimala bansasula bulungi bakuwa mmeka nina n'emirembe bakuwa mmeka nze sente bampa dino ddala eziwera ate n'ekyokulala kale ekisinga obukulu gumpa emirembe ate lwaki gukuwa emirembe nene eriyo emirembe kati wano neefuga wano neefuga omulimu gwenkola gumpa emirembe neefuga gukuwa gutya emirembe ati ze kati wano neekozesa sirina nfuga buli kimu nze nkikontrolinga kale osubiddwa zino sente zibadde nyingi n'okusinga awo wookola emirembe n'esente kyekisinga nze sente ze bampa zimmala kakati gwe guli luddawa eno mu tawuni kati mbagambe omulimu bagugabe kati okola waani nkola n'okudduuka lya dadi taata we yakujjayo eno gye wali okola n'agenda nakkolera omulimu nedda dadi bosi wange gwe nali nkolera ewaka yeyantwala eno mu dduuka yakukolera yakutwala mu dduuka yantwala mu dduuka yakola edduuka n'anteekamu oba onnimba toyagala kukola sikulimba dadi yalikola n'anteekamu nanzigyawo waka kati lwaki mami gwe nakuteekamu lwaki teyateekamu bukazi we nange munange namubuuza ne mugamba ye nene mami asiba waka lwaki wataddemu mami naŋŋamba mbu mami mu bibbi amukya mu bibbi mbu ayinza omubba wangi nyabo mbu mami mu bibbi ayinza omubba era ye tamwesiga kwe kuteekamu nze naye nga kituufu era nze nabawulira nga bayomba sente zibadde wano ziriwa biki mbu alimu engalo naye gwe ng'okiraba kyali kituufu nze kati yanneesiga nze munaayi kati nze nkugamba ekyanneesiga nanteka mu dduuka ali nze sirina ngalo nga mami nti mami muki mami mu bibbi alimu engalo era ye tamwesiga kale naye maama kati guno omulimu bagugabe ate kati kugambye gwe nina guneekozesa gumpa emirembe kati ate mbazira ogula kikola mu nyumba y'abantu naye nno nkubuulire guno omulimu ogusubiddwa wali badde ogwo ogusuulawo n'ojja n'okola eno naye gwe naawe onneesibyeko okugaba ebyenkola neekozesa omulimu gwe nina gumpa emirembe naye tomalako mirembe ndeka Wenyabo watuuka ddi okubanga omusajja odde ebbali n'onyumya ku mukyalawo nga bwali omubbibi abasajja bambe enkwanambi lwakuba abamu tebababuuka omuntu gwokinyumiza ko tomulaba kati n'ofuna awusiga ate omwana abadde akaaba n'omuliramu nange eyali akola ewaka kati bamukolera bizinensi ewantu ewalala kakati eyali bosi amuyita tati naye okimanyi kirabika passport zino daddi amanyi we ziri DTFM mwebale tuweereza nze mu lugwe Emandi Kijumba ko kimugombola ye Rwanda omwami yeesiga atali mukyala we n'amukwasa ebyobugagga ate maama w'abaana ye n'atamwesiga ekyo nze ngamba si kirungi oba mukyala ne bwali aba aliddeko naye katono nze mu lugwe Emma alo abasimamere mukwano mukwano nze bamadiza yemaya ennyabo
naye nze abasajja siri basonyiwa obulamu bwange bwonna kyova laba n'abakozi oba tubaleke tubanenye mpola. Oh, sorry. Abasimusi, good morning. Mami Katrina na Kitende Silivia. Niye basajja mwe Katonda tagenda kubasonyiwa. Kyoko gusabye ne gwefuula ogunonya nga gumanyi omukozi gyali. Wannange. Mukazi wattu naye abasajja mulemenga okutusiiga akasanga mumaze okwana. Mweddeko bannange. Mami Katrina na Kitende Silivia. Bibera waka. Halo. Esebo. Ono kamagema Mami Katene nkulujjenga. Esebo. Endo beso yalire nnyumidde nnyo kamalo kamazi. Omwana muwala ali mu bufumbo. Afumba. Omwana ali mu kufumba era kakati nze amagezi gempa omukyalo. Akwate bulungi omwami amugamba waayi tuyiyeyo tufune nanga muntu zaffe ayinza okgenda eri ewoli omukozi gwe yapasula namugamba byolindizeeyo. Kamugamba bye Katene mutano wa Nakachwa. Omukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi bakusanyusa ku macha kuno ku Beat Fama ekintu buli ky'omuziki ekisinga